omuntu bwakuba enduulu ng'oyingira kirina okubeera mu mutwe, tajja kuba engalo ng'ogenda. Ekyo kirina okuba nga mwekiri mu ndamu ggwe, oba ani oba ani osobola okutya, kubanga ziri engombe ez'omwavu ayagalwa nnyina nayo bikyukamu, n'ennyoka akukoowa ng'oli mwavu butere. Aja Godfrey weyakyadde yazze n'omugaati n'aleeta sukaali, abazzukulu ba Godfrey ne balinnya ku kibegaabega ebyana bisajja bikuwalampa. Kaakati raawo aliraajeeko eyazimbaawo ojja ozuuma n'akaanako. Okuba nnyo banna oddayo eka, omulwana nnyo bakajjawo. Kati naawe maama asooka kweka bye baleese, mubiyingize. Ebintu bya banno kati gumanyi ekitegeeza nga muto we yabireese. Muli mutya, muli mutya ntandika olutondotondo gye tuli nayo manyi tebitambula bulungi nasikayo ekyeri bakuwa mangu ogende, era n'emboozi kwobasanga kizibu okugisigalako. Yanjawulo yanyumya achievements onyumya nnaku ezo ziba miserable stories, onyumya kola oli ali mu sci-fi ng'onyumya kola oleta ebitiisa gundi amani abadde alimu omusota gwamuwezezaawo twaddeawo tukuziika najjongwe ate sigamulumye bamukubye ettalo ebiboozibooza ebyo ebyo. So tugezeeko okukola, naye okukola si buli akola ennyo ti yafuna, wabula oyo yekka akola wise mundamu ye n'alwanyisagoloza abantu nga bakeera nebwogoloka ku ssaawa kumi waliwo abali mukukola naye be bafuna ennyo. Fabayiri bennyo siffe tufuna ennyo, abantu bakola kitono naye ne bakola n'amagezi, abala ne bakozesa amaanyi mangi. So kakati mukwano gwange gwandaba ali gyoli, ali e Dubai, ali Omani, ali e France, ali e Qatar, bannaffe abali etalawamayanja nga bali Mukono, abali e Masaka emitala wa Lwera, Masaka, abali mu nsi yaffe e Masaka, njagala baganda ebintu byonna byolaba mu bulamu obisobola. Sagala kufuuka motivational speaker ate siri anza ajobisuga kooti ba motivational speaker bawoomesa ebigambo n'akulabisa kino ekitiiyo kijiiko kinene balungi kubanga batuzaamu essuubi, naye waliwo ekiseera okituuka nga teweetaaga kuzaamu ssuubi nga weetaaga ddi ezzaamu. Obwavu obukuluma bulungi ne bukunoza, ozikuka wekka nga solution gy'olina yakutema mumuntu era n'oyiga n'okugumiikiriza nti sizoni akulira emyezi erina kamulinde mukungule ntunde ensawo zange. Omuntu eyakedde n'alima entula omuzannyirako n'alima entula nga tezigenda kkala nti bwe zinaakala ntunaezandika. Omuntu eyakedde n'alima embogo omutawa kuzannya nga birina kutundibwa nga awawawawo nga bikuteyatebiriiko ntereka ntubyanike bina tulatunda sizoni ejja. Oyo omugamba nti si mukozi, si risiki teeka kati ate wava ku muntu alima kaamulani kaamulani lwagaanye tosobola bitokosa wakati mu birye terina bisolo byosobola kusalirasalira kaamulani yadde bibi ziba bitembe okulya ebirya kaamulanikati njagala kugamba mukwano gwange ffe sukubakulira baizo banaboogera batemi b'enyama b'egi bannange banaboogera bano sibatemi bannyama mwena batula bannaffe abali bano maaso gamwe ba 3 weeks private consultants atudde maaso gamwe mona atubuulira ebiba nebiwongo ebiki ebiringa ebyennyonza imamitamalito julia elota 3 weeks private consultants nanga mutudde wano okumpi nangezekalabala wa kampani eno 3 weeks private consultants abakugu
mukutu mukua etaka eteke teke tuine sitesine zenja ulo bulikuwe lufuma Kampala wana kina ketaka eteke teke amazi masanyalaze jonali weja aga kulabanti ofuna mblamu wabuli jio so tutandiki dene kubu ulida ngezi jio izo kwete kateka mungu mwita mbienfuna kutuwa kumakula mga awo nino watuli makaba feno mblamu kukuleni tiyana ya bloba HZ wa chiti wa HB complex ok kari Kwa singo mtu agatokula taka ekintu ekisinga okukola kati mbalasi egenda weegulireyo embalasi yo okera oyiteyite nga mu kitundu abantu bagituuleko ng'akugaana kino n'akuwa alternative naye abantu bakugaana ng'akwambaza fia zeno ina kyengamba nti omubumbi w'ensuwa basobola kubajja ndongo Wanga yebi akola yatika. Yakwegendereza nnyo. Sana we ndo muye kibumu ko muko. So kakati gala baga mami kwa mujya. Ti. Ebisere emirundi mitono nnyo mugumba wa gabiro luzalo. Kati ba mingi. Ndimo mmani. Kumasi atazala. Iyo mugatazala. Omuntu atazala ku gabiro luzalo. Akugambe bonyo kayaya na nonyo kabutongo nonyo nabugira ya kufuna olubuto nga yero amulema abantu abamu abasingo ku sizing abana bana bakuleta bera abakuze bakalina era byo musingo kulaba mawulire watoto abazi ka uchitange ku kibanja yadi ange yazalira ku ndo ku kibanja kugamba nga ebyensikirano jukira etakalili fani Kitaawo yagenda okufunira ewamu mulaali batono. Kitaawo yalina abaana, jajjaawo yalina abaana mwenda be bakitaabo ne basengaabo n'abagabanya. Kati mmwe bakitammwe omwenda babazadde mulinga nsanvu. Akalanga ko tekeeyongerangako n'okutunda kwatunzeeko olusobolya. N'okutunda kwatundiddwako. Ate mu bukyamu. Kati aleke mugende okumuteeze mugabane. Mujja kutuuka nga temusobola kubanga n'enzikanya yanjawulo. Abaana ba kitaawo segirinya basomyeko balina engeri gye balabamu ebintu aba kitaawo katabalwa be bayizi tebayize ebitooke byebigwa abaana bajja basengaawo nabbugira balimu n'obubibbi kati famire bujeeko mu bugaziwa n'emize okweyongera obungi kati ja kutuuka nga luli bali baali bakolagana kati mmwe okolagana si kungi mwenna Kinaavamu nga mutandika kuwaanira kataka bw'atayita wano mu mutema bw'akola bw'ati tujja kufa naye njagala bagamba nti ttaka osobola okuligula ate ttaka terigulwa bugagga wabula ligulwa mugagga ettaka terigulwa bugagga naye ligulwa mugagga kubanga omugagga si esente nnyingi naye ye muntu amaze okuva kandinga obutya Kwa hulu wajyo kutia, wendo simba wubu gaga. Hulu wajyo kutia,
Simba ukutaka banga. Iwa juro kuti awali genda uwaf. Bili dating ngai. Oso wolo kunga bayo muntu feri yanga na seri. Kuri da ba feri. Ensi yamulemerera. Tasobola kusuka ku level wali. Yeso. Guli afa kweli? Chalifumbeo. Bale, soko yote kumu. Wali yako mentinge, wali yako.